bakumwana iyo kabazi nginze kula bakumwana because omchara nwaji mama destiny oba weni nwaji awona msanzu yes swabira by the way ne just yabadali ni mikwano je yabadazi wo ni mikwano je you know one of the friends na ngamba you know winisia she's with the baby ali no mwana kunzi wachi nenso kan nimusenga ni message ku WhatsApp number taking kunzi wachi special opportunity no because sobra genda uwe ewe yango bayo achitegera ate sitala sora genda kusomera bya mwana achitegera so number at least kan ku special opportunity no nzije just ndabe kuchi ku mwana kati ndoweza oli ya ngami nti wini ali wana ye uyamazo kungamba na gamba nani ni wini nti ta bize na tita cha yabadanu ya te gede njo there is a friend that's still a singular friend ni wangu kubadinti chi ya one of her friends is my friend ya umu kubakwano be mkwano gwange ya so ye ya mbolide mnenda yung mbulu njituka kumbo uliwa mgambi ya danti nzija kutuwala mwana wachitisa yu nyadara yadara chitegedi no wini ya chitegedi nzija wini ya chitegedi nzija wachitegira hini ntuka ni kutuka kugeti ya badena wa ya iba ubichi hii ni bankambu walia kunzi banai mama umano wange mwali munda wachitegira awo nabaga iba manyabu babu wa biwala bi mugundi biadina wa munda ya badena kutuwa mugu yes wachitegira so niba nkambu walira why do I say that chikantono kumbe ni police yaade ya chikubideda ochitegeka benchoja na ita ni police exactly because police tell you wala nyoku vao ochitegeka so nakubira ni police yeah nakula yango ina abantu abalabadde bakuwerekedde ko made mategekedde nsonga zino nze nondo weza banda bya bubi abo wala bya abantu ndo zabade bayitawo na ye abasinga bade bayitawo I was only with two friends nabade naba mikwano jange babiri boka nishagira abasinga ndo zabade bayitawo ndo zani balaba saga ati ngachi ne balaba akavuyo fi twade tetuze kola kavuyo no just na dance kula ku mwana kali kankoze ke mabega amasinga na mchane nwaji nwaji twasinga na masuba yali abera na masuba akuza mwe kukuza ke mabega nze mbana tete banzala na tete geri nya busy na tete yes ne nga cha soma nali wa dalu nyo mu high school wao so mama wange na ngamba genda kiwa anko na masuba kugende na masuba kati nga omanyi nawe byekivuka yayina abaana ab'emyaka gyange nga abawala nga tosola sula mu main house ninga ina boys quarters nga kuliko n'emizigo okitegeera so na ngamba kati ojja sula ngaawo nga wova n'ogenda kusomera okitegeera kati kweze nyumba kwenyini nyini zali nga wa single rooms wini kwe balinga basula yali wini Irene waliwo ne mukwano gw'omulalao kwa balinga basula kwezi wapangisa ya kwa bali bapangisa actually sibi bali bapangisa za bali zei in high school or no bali muvak iwini yali muvak ya year senior 6 nyinga bali mu group ya karaoke so nga manya bali ba karaoke nti boss wawe abapangisa za wokubera okitegera na ne bavanga ne bagenda ne bakola chi ne bakola ya kati wini yendo za yali mu high school masori yali amaze high school ngali mu vaka ya senior 6 then they wakawala akalala akawala kala kosimanyi byako na inga Irene ye yali ati ya to the senior 4 school business mbula so bali bawala basatu ya oluvanyuma lwo kumulaba ha awini yali muntu kugamba ali sama oba aina vibe friend ni wangu oyo bulamu watambulira mbuzi bunyo ayagala kulaba kumwana we alumiriza nti weni nwaji omwana gwaina ono yetata weni nwaji yaganya omusajja okulaba omwana we natuka n'okumuletera polisi mukwate omusajja ezokola ensasagi ayagala mwana kyewunyisa naye nga kituufu obulamu weni nwaji bwatambuliramu alabira ddala nti omusajja takyamusaana naye ate ng'omwana ite kigenda kujjawo nti ono ye taata w'omwana oba omusajja alabika mundabika ki asitokkiriza nti ddala omwana akamuzaala kwata omwana omulage ku kitaawe niwe aba tamututte naye weni nwaji takkiriza musajja kulaba ku mwana yaka tolusungu obumuluma yebuuza nti lwaki akweka omwana wange ngaddala kkiriza nti mwana nze kamuzaala simusabye mwana nti mutwale embere naye naye omugambo obugambye nti kandabeko ku mwana wange kyomusajja wattu kyekimuluma era yinaku enyingi gyalina ku mutima addukidde mawulire afune obuyambi ayagala kufuna bwenkanya naye ate ne weni nwaji yamukwasiza poliisi ye
ebe muhandolingo kudamu okumulaba ko nga yesi alimbize wali omwana bajja mukubanga mu byo akasimu message ku WhatsApp number ticking akunze wa space opportunity eno because sobola genda uwe ewe yango bayo ekitegeera ate sitala sora genda kusomera bya mwana ekitegeera sema namba at least kankwese opportunity eno nzije just ndabe kuki ku mwana kati ndoweza oli yangami nti wini yali wano ye uyamaze okungamba nagamba nani ne wini nti ta bize na tita cha yabadani yategedde njo there is a friend that's still a single friend ni wankuba denti chi yeah one of her friends is my friend ya yeah, omukuba kwano be mukwano gwange ya yeah, so ye yambulide munenda yo bulungi tuka kumbe oli ba mugambye danti nzija kutwala mwana What is it? Niba nkambu walira lwayi twayi se oda chikantono kumbe ne police ya yade ya chikubidedda ochitege benchoja naita ne police exactly because police tell you wala nyoku vao ochitege la so nakubira ne police yeah nakula yango ina abantu abalabadde bakuwerekedde ko made mutegekedde nsonga zino nze nondo weza wanda bye bubi abo wala bya abantu ndo zabadde bayitawo na ye abasinga bade bayitawo I was only with two friends nabade naba mikwano jange babiri boka Nishagira abasinga ndo bizabade bayita wundo bizani bala basaga atinga ki ne bala ba kavuyo fi twadete tuze kola kavuyo no just na dance kula ku mwana kale kankoze ke mabega amwasinga namchane nwaji nwaji twasinga na masuba yali abera na masuba akuza mu kukuza ke mabega nze bana tete banzala na tete gerinya bezinate yes nenga cha soma nali wa dalunyo nnyo mu high school wao So mama wange na ngamba genda kiwa anko namasuba kugende namasuba kati nga omanyi nawe byekivubuka yalina abaana ab'emyaka gyange nga abawala nga tosola sula mu main house nenga ina boys quarters nga kuliko n'emizigo okitegeera so ngamba kati ojja sula ngaawo nga wova n'ogenda kusomero okitegeera kati kweze nyumba kwenyini nyini zali nga wa single rooms wini kwe balinga basula yali wini irene waliwo ne mukwano gw'omulalaawo kwa balinga basula kweza bapangisa ya kwa bali bapangisa actually sibi bali bapangisa bali zai na high school oh no bali muvak iwini yali muvak ya year 6 nenga bali mu group ya karaoke so nga manya bali ba karaoke nti boss wawe abapangisiza okubera okitegera na ne bavanga oni bagina ne bakola chi ne bakola ya kati wini yendo za yali mu high school masori yali amaze high school ngali mu vak ya senior 6 then they wakawala akalala ai akawala kala kosimanyi byako na inga Irene ye yali ate ya to the senior 4 school fees ne zimbula so bali bawala basatu ya oluvanyuma lw'okumulaba awini yali muntu kugamba ali sama oba aina vibe oba kitegeera ye muntu aina vibe ye muntu abeera mu kifo si muntu abeera mu kifo ne mutamanya nti wali oba kitegeera mwino recognizing a presence ye kali muntu